Webale nyo okugoberera Uganda lifestyle. Ze Salina Sif mwasuze mutya njebale koje mtusa kengalo. Ngakasa muri bulungi nyo nange alhamdulillah siri bubi. Mbebaza webaza byonna bye mukola ate n'okubanga mugoberera takira. Mukaseera kano mauri ya sima lunji abebijambia barumbie e Kampala. Si Kampala wabula Muwakiso district. Nebatema abantu 15 side zeri ekira era bano balumbye ebyali ebiwerako nga bino okwadde ku kasokosoko certain mpozi mu Kiganda zone gye basinze okubanga beegirisiza nga batematema abantu ab'enjawulo n'okubajjako ebintu omuli amasimu ku certain mpozi n'ebintu ebirala. Abamu ku bagenze maaso n'okubanga batemebwa kwe kuli Peter Nsuki. Peter Nsuki ngonono yabadde agenda kugula nva obudde bwabadde buyise mu saawa za kafiyu. Nga bw'ogamba era nga bwe tukimanyi nti essaawa za kafiyu wano mu Uganda essaawa emu abantu mulina kuba mayumba gammwe okuggyako abo abalina special issues oba abalina ensonga ez'enjawulo n'abalina identities ez'enjawulo be bakkiriza okuba nga batambula okusukka obudde obwo. Naye ng'omuntu wa bulijjo olina kuba mu nju yo oba olina kuba nga tosaga otosalasala kubanga oli bweru. Wabula mu budde buno okuva saawa mpaka saawa zibeera 11 kitundu ez'okumakya wano ate abazigu ababbi ku certain mpozi ne bakyala kimpadde bwe basinga okubanga beegirisiza olw'okuba nti abantu munaye baabeggalidde n'okubanga abantu balowooza nti singa nfuluma ebweru buzibu babuze ate munaye boy advantage bakozesa ne babanga batalaga ebitundu eby'enjawulo n'okubanga bakola ebikolobero. Kati nno bano bagenze maaso bambi n'okubanga musajja wattu Peter Nsuki bamusalako ng'enjogera ennaku zino ng'avagula nva budde bugenderera saawa 2-3 kubanga munanga abantu ebiseera ebisinga newakubadde kafi wa saawa emu naye obudde obwo bakyatambula. Kakati mu mbeera bw'etyo bagenze maaso n'okubanga bamutematema onono mu kumutematema bamugyeko bye bamugyeko nabanga abamutuuseeko nga tana kubanga avambula mbwansi bamutusiza mu kalwaliro awo akamako medical clinic n'agenda maaso n'okubanga afuna obujjanjabi. Omulala yagenze maaso n'okubanga alugenderamu obanga naye bamutema ye Ben Ssekimuli. Ben Ssekimuli onono agamba nti bamukutte akabadiya nga bamuva emabega bamukubye mu torch amukuba mu torch oba ekitangaala ekyamaanyi ne bamuva emabega ne bamukwata akabadiya ne basobola okubanga bamugyeko ate empozi byalina n'okuba nti bamukubye etofaali ku mutwe bwatyo n'agangalama n'agweri naye munaye naye tasobodde kubanga afa naye yawonye n'agenda maaso n'okubanga atwalibwa mu ddwaliro okubanga ajjanjabibwa. Omulala yagenze maaso n'okubanga azigwamu ngeri enjogera ennaku zino ye Oscar Ahimbisibwe. Oscar Ahimbisibwe naye bwatyo yagenze maaso n'okubanga ate yadde agenda kudduuka naye bwatyo ne bamusalako ono ne bamugyeko essimu essimu ye Samsung Galaxy ne bagenda maaso n'okubanga era bamugyako emitwalo 10 egya Uganda ono bwatyo naye yagendedde ku bisago. Kati n'abalala abategerekeseko abafunye ebisago eby'enjawulo kwe kwabadde Frank kwe kwabadde ate mpozi n'omulala Patrick era nga bano abasinga n'abalala abagenze maaso n'okubanga balumizibwa abaatwaliddwa mayiro ag'enjawulo okuli Mulago Nsambya ku certain mpozi n'amalirago kumpimpi ge basobodde okuba nga batuusamu bafuna obujjanjabi obusookerwako sinakindi okuba nga bafuna obujjanjabi obwa ddala. Era ssentebe w'ekitundu kino eky'ekasokoso Ali Mwanda yakakasizza era n'agamba nti okusinza ku bakulembeze oba ku bukulembeze obwo bwagenda maaso n'okuba nga akulembera akakasa nti abantu ekitone ennyo 20 oba 15 be bagenze maaso n'okubanga batemwatemwa okusinziza ye ku ripoti gye yafunye era n'akakasa nti 8 bo bali mu mbeera etali nungi era nga bali mu kufuna bujjanjabi malwaliro ag'enjawulo. Wabula ate okusinziira ku mwogezi oba amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano mukulu Luke Owesigire yagamba nti yes waliwo abatemeddwatemeddwa naye omuwendo ogwo bo tebannagukakasa kubanga ripoti ze balina ate munaye zikontana n'ebyo bigenda maaso n'okubanga byogerwa eby'abantu 15 abagenze maaso n'okubanga batemwatemwa era bajja kuvaayo ne statement entuufu mu mbeera nga bamaze okufuna ddala
abantu omwendo gwawe ogwageze maso nokuba nkosebwa ko certain pozi na identity zawe oba manya gabwe kubanga abamu tebana kubanga bategereka manya namo kubanga ate mpozi gibatwaide okufuna obujanjabi tebana kubanga ati batukibwako na dala ebitongole ebyo byokwerinda so yembera yadde kasokoso wano mukira district ebera ya Wakiso bebageze maso nokubanga ate mpozi zibagwamu enjegeyo ayebe bibyambia era ono mwogezi wa polisi oba myuko mwogezi wa polisi yageze maso nokubanga ayogera nakakasanti kati bano baina akakodi akenja uro kibagenda maso nokubanga ate mpozi bakozesa nga bano badira ne bakunganya abavubuka nga makumi abiri ne bakola ekibinja olondo nga balina ebijambi ya kosata empozi n'ebisa ebirala nga bano bagenda batega kugamba bwe bayitamuku obeera bwezi buli gwe basanga kibamusanga nakyo kibamujjako nga bakuba obanga batema nga balekaawo so ye nkola gye bakola era mujjukirako ne bakoli nti waliwo era ekibinja ekyo kyagirwako nga kirumbye wane namuŋŋoona masanafu era nga nakyo kikola ekikola kye kimu mu budde obwo nga kafyu atandise obanga obudde obwo butakkirizwa okutambibwa mu bantu butuuse agavubuka agagaliwayo kubanga munaye gaagaliza obwereere gakola ogwo gekuŋŋaanya bagenda buli gwe basanga nga bakuba nga batema nga bajjako kye bamuggyeeko gwe bajjeeko ensimbi oyo munnaye baba gwe bajjeeko essimu gwe bajjeeko kyonna kye bakusanga nakyo bo kye bagenda nakyo naye bwe batya abantu babakubiriza okubanga obudde obwa kafyu mwewale nnyo okubanga mutambula mwewale nnyo okubanga mufuluma mayumba gammwe mu budde obwa kafyu kubanga munnaye bwe kibanga kyateekebwako nga abantu batambula kitegeeza nti omuntu atambula obudde obwo ateko kubanga ina ebimwogerako ebyenjawulo kubanga ina entambula enjawulo jaso kubanga atambulamu nga tafunye buzibu wabula gwe arisking obulamu bwo ng'otambula mu budde nga esaza kafyu zituuse munayo ja kuba weleetera bizibu ekisookera ddala bwe banakwatako abakuuma ddembe munayo tebijja kuba birungi ate wekinabanga tekiri ku bakuuma ddembe nga gakyala kimpadde ge gakutteko ate munnange nabyo bijja kuba birala nnyo so mu mbeera eyo twegendereze nnyo twewale nnyo okubanga tugwa mu nsobi ng'ezo ezinza okubanga ate mpozi zituleetera obuzibu kale mbagala nnyo mwewale nnyo okubanga ate mpozi mugobera enteekateeka zonna nze Salina Sifa kumata kumira mbeera.